buli omu akwate mu ngalo amuliranye amugambe nti Mukama w'amaanyi. Tonyonyogera ssebo, tonyonyogera. Nyambye kukwata bukwasi si kunyonyogera. Edda abaami edda ffe twavubukira nga batukwana batuteekamu obugalo ng'akutakula bw'ati ng'ategeeza n'okukwana. Tayogera kigambo. Wabula bw'omugwajja n'akwata mu ngalo ng'akutakulamu buno obugalo. Bikyaliwo Nantume kati nzize. Kola. Akola bw'ati kati edda ng'akola bw'ati. N'obukamu kati baaleta. Kwegye emyaka okyalina ennyonyogeze. Munnange n'ennyonyogeze nzirina ssebo ku muntu gwe mba njagala. Bubaamu. Kyekiringa n'amazzi olumu gatubula naye ku muntu gw'otayagala gabula naye gw'oyagala gakola ki? Buli muntu alina ekitegeeza. Buli omu alina. Oli ayinza okuba nga akwagalamu bwagazi jasiti by'amagya. Naye nga si byaki? Si byapata. Tegajja. Ne bweyekkama. N'otula tujja nga tulusulusula ate ne tukala. Ne weeba nga yalunyiranyira emala n'ekala. Bansonyi wakakayiseemu. Abiri oke. Kati badde ogambye nti badde mayinza nno bulijjo bannange. Ate bano aba daamu bamanyaabo. Sigalabangako. Ate nze mbalya. Kati gwabalya gwokola. Gwe Senga sigenda yeeyo. Mulimu abagalina agaddala naye ng'agaddala galina okubaamu nga bw'ogakwatamu oba ng'akutte mu supu w'ekirenge. Ekirenge kyekiriwa? Tolyanga ku kigere. Ekirya abeera ng'akutte mu bwatya. Aba mukwafu. Nantume bulijjo bampa nkali. Bulijjo bampa nkali. Okwerinda kugaba gatya? Gabanga supu w'ekirenge. Ono w'ekigere. Gabaamu akazito wazito. Obutangamba nga tukola ffenna. Myaka egi ndi ku nkali nsunga. Mulimu abatalina nkali kubanga waliwo gwe bakuba ne bamukubira essaawa nnamba nga gakyajja. Asindika n'asindika ati abamu gwe asindika n'ayeekaka n'okunyampanyampa. Bakakufuuyira bameka. Bangi naye mama enkali nga ndabe n'enkali. Agamba gaba gasigala ku byo gakalirawo. Waliwo agajja nga gakala amala ne gasigalawo nga gakyovu. Tegatera nnyo okukola kataba. Wabula ndi mu nkali myaka egi. Ebeerawo nga yerembese. N'okukala balafulumya bweru mu Faliso. Nedda abakazi tuli babika byanjawulo. Bitya? Mulimu ababeera nago nga go galunyiranyira. Omulala n'abeera nago nga mangi. Oluusi ne gakala ne gabula. Lwaki gaba gabula? Omulala n'abeera nga alina yannakankaka nga yo yakyovu. Okuba ne gakala ne gavaawo n'okuba n'oddamu n'ebintu. Tokiyitanga kirwadde. N'okuba otya? Kuba olina ng'egyokoze oti. Bakuba bati. Waliko omusajja? Ate ndabira ku bankalakata. Lwaki entalo. Nkumanyi. Nkyalimu naawe olulimi. Naye kwegya emyaka Nantume kati okyalina ennyonyogeze. Zidda akati katolaba. Osimba obusimbi oti enjala. Tezijja. Ennyonyogeze zijja mpola bwe ziti. Kati onyigamu katonotono mpola. Olaba? Nantu. Olabye ebwami naye abaami baffe abamu engalo zituluma. Mutunyonyogera bubi bassebo. Nantume. Ennyonyogera eyo yavaawo. Nove ntudde n'otandika okunsimba obusimbi engalo n'owulira. Tetulina budde lwenti aba atuleega yangwa mangu oteronkoleko ky'oyagala ky'enjagala nkimanya ate lwaki bankumberere. Olwo feeling zinajja. Ate njagala feeling. Atata mwekubireko mu ngalo abalira mu kinaabiro. Waawo. Bamama mwekubireko be balira mu biyigo. Nagezaako kushawa neetukuba. Neesima bwe tushawa ne. Kati omwana agompe wansi. Ng'olwofa ki? Laavu. Wamma abalira mu mmotoka mwekubireko mu ngalo. Owulidde? Omuwulidde? Abalira ku tayirozi mwekubireko mu ngalo. Simanyi. Abalira ku mukeeka mwekubireko mu ngalo. Naye ng'esinga okunyuma mu byonna y'amayimirira. Etya. Kubanga muba temwetuuka. Tutya ate? Katola nze ndi mumpigo oli muwa. Kati olina kukkamuka. Banga aleeta mangwenu. Oleeta sakikonde. Ogambye otya ati badde njagala kati nange kali gwe mukulu oli wa mumi. Wamma musule mulungi.